Zibufudeke bitongole bebyo kweli ndabyo ayibwa mu Kampala naddala mu bifo by'olukale omuli kikubo takisi wa mune bus parka nga kwotadde n'obutale okusobola okulwanyisa ebikolwa eby'ekitujjo ebyali bisuubirwa okutuusibwa ku bannayuganda wabula ate okubeerawo kw'abasirikale bano naddala mu kikubo okweraliikiriza abakulembeze b'ekyalo kino nga balumiriza nti abasirikale abaateekebwa mu kikubo nga bakulembeddwamu Flavia Musimenta Baava dda Kumulamwa mutuufu ogwabaleesa ngaga kubanga baatugobye mu kyalo kati tuli bbali tukiri bagamba tuyina kulengerera eri bbali nga bakola ebikwekweto tuyina kubeera eri mu kamooli nga twekwese kaakati bwe baalabye owakakiiko ng'akuba emmotoka ebifaananyi ze basoloozaako ssente ne bamuyoolayoola ne bamutwala mpaka ku CPS. Muhonga agamba nti omusirikale ono Musimenta alina ekibinja ky'abasirikale abalala abamubeerako ng'oboolyawo gwe bakulembeza mu bikolwa bino eby'okunyagulula abasuubuzi. Ava mu mirimu gino egy'okubba abantu ate n'okuleka abakulembeze ba gavumenti ku kyalo okukola emirimu gyabwe. Temukyamweta. Ate tumwetaagirako ddala era nga baatuyambye ne bamujja wano. Tulowooza nti kati poliisi eba efunye ekifaananyi poliisi ekola n'abantu mu community kati poliisi bwe bafuuka ababbi ku kyalo kaakati ate olwo tugenda kukola tutya kati muwonga ayagala omusirikale ono Flavia Musimenta bakama be bamuggye mu kitundu kino kubalemesezza emirimu gy'akakiiko k'ekyalo okutambula obulungi naye ng'ensonga eyo yonna ereetebwa osi Musimenta Flavia nga yeegasse ne ssakeemu mu kikuubo esolooza ssente z'emmotoka eziyingira wano era ssente eziyingira wano zaamaze dda okutabangula sisitimu eya security eyajja okutereeza ebyokwerinda era nsaba w'ekitiibwa pulezidenti vaayo oluŋŋamya abasirikale bano ate ye w'ebyokwerinda ku kakiiko k'ekyalo kikubo LC wano nga ennyonyi ntono Vincent agamba nti ekigendererwa ky'abakumi bano kiba kyakukola ssente so si kukuuma nga bwe bakirambika omukyalo ono yajjanga musuubuzi yajjanga mubbi yajjanga mukozi waba abamuleeta ku police post yaffe ku kitundu kuno ku kyalo tukitegeddeko nti omusirikale ono ne mu budde bw'ekiro abeerawo ng'akola era gye buvuddeko yakwata omu ku bakulembeze b'akakiiko k'ekyalo kikubo n'amusiba so nga naye yali ku mirimu gye ng'akola era kati nkugambye nti ffe poliisi tugitya bw'oba ng'ogobye kiyamaani w'ekyalo ku kyalo nga bw'omulaba okwata otwala ku poliisi ng'ogamba nti tali menti kukola mirimu gya byakwerinda ate ng'okimanyi bulungi nti ssemateeka yakugamba chairman ye head of security our villages abamadowadowa abambala ebyambalo bya bulu bakwatagana butereevu nnyo ne bana abapoliisi abambala ebyambalo bya kaki eyo yali efuuka ttiimu emu kati bulidde nti bazibe mulugunya ku musikale ono nga baagala akyusibwe nga baatuukako ne wa IGP n'abakakasa nga bw'agenda okukyusibwa waleero ekyalo kyange kiri mu buwambe bwa poliisi twawandiika ebbaluwa ne tugiwandiikira IGP nga tumusaba okukyusa omukyalo ono ave ku poliisi yaffe abantu bafune emirembe era IGP n'atuddamu ng'omukyalo ono akyusiddwa n'ebbaluwa yiino IGP gye yanziramu kyokka kaweefube waffe okufuna omwogezi wa poliisi mu kampani mirwano Patrick Onyango agudde butaka olw'amasimu ge agatabaddeeko ekigendererwa kya okututiisatiisa n'okuyisa n'okutuggyawo basobole okuyisawo ebigendererwa byabwe kati kugenda kwera mwezi gumi na kitundu bukyabasirikale bano bateekebwa mu kikubo n'ekigendererwa eky'okutangira ebikolwa eby'obutujju.